Mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Na manya nzisiga wa Morishiti. Abasibe, batano, basobodde okubanga bafiira mukabenje kuchalo Nalongo mu district yeruweru. Ziro msambu ziremu, chenda mukaga, kaga mwanana atano mubili. Gwewe na, ngambutufu wandi etaze, okufune dagala, osale kumubili. Ujanja wabla doba ausas, pressure sukari, nawe atawanyizibwa prostate cancer. Abami, amanyi matono mchisenge, jangu ofune dagala lya abo, nawe ngamanyogo galimu ebituli ebiwuka, osobola kubanga ofune dagala. Delivery weri, n'oba bweruwe gwanga, lija kubanga likutukako. Chitalo nyinyini dada. Bannange ng'okyali mulamu, ng'okyali na cholia, webaze Katonda olw'ekirabo eky'obulamu, abwacha sobola, oba bwacha kuwadde. Olw'ensonga nti omuntu asibwa nga kyekye mututte mukomera, oluvannyuma lw'okukola emisango egy'enjawulo. Abantu abasinga abagenda okuva mu makomera nga bakyusiza mu mbeera zaabwe abamu nga baboneredde. Anti tujiyita University of Understanding. Kati nno, olunaku olwaleero saawa zibadde 3 ez'okumakya. Emmotoka ebaddeko abasibe 54. Nno, esobodde okubanga efuna akabenje ku kyalo Nalongo mu district eyeruweru. Binono libaddewo ku luguudo oluva e Kampala nga ludda eggulu bannange mulumanyi abamu muluyita Bombo Road. Emmotoka eno mwana wattu yeerindigudde ennume y'ekigo era abasibe abataano n'osobola okubanga mwana wattu bafiiriddewo. Ate abalala bavuddewo n'ebisago eby'amaanyi era nga tetwogerera bakyafuna obujjanjabi. Kati nno omwogezi wa polisi y'ebidduka mu ggwanga amanyikiddwa nga Farida Nampiima asobodde okubanga nnyonnyola ku bibaddewo ku kabenje kaneeno era nga naffe wano ne ku Uganda Lifestyle tujja kwongera oba updatinga ebifa oba ebigenda maaso ku bakaawonawo n'abo ebikwata ku balusuddemu akaba oba abafiiriddwako obulamu bwabwe. Kale tubasaasira nnyo mwenna abalina ab'enganda mu bafudde era nammwe abalina enganda mwabo abalumiziddwa tujja basabira Katonda asobole okubanga abagumya. Era mu ngeri y'emu bwetyo waliwo n'amawulire amalala gano nno nga gasanyu abamanyi omukyala Mbabazi Rose okusinziira eyo gy'abeera amujjukira akafaananyi akagenda mu maaso n'okubanga katrendinga ku social media ng'omukyala amanyikiddwa nga Oloyo Adija ono yali agobebwa owa LDU kosano mukuba obano bakuba kiboko mubajjukirawo mu lockdown. Omukyala ono yali atembeya miyembe mujjukira ebyo biseera muddewaka temujjakola muddewaka terikola aba LDU ne bafuuka aba LDU sawa weekoneremu olina kubeera waka. Teri kuyingira kibuga Kampala mujja kutambuza obulwadde mujja saasaanya COVID-19. Mawulire gasanyu mu baana abasobodde okubanga batikibwa oba batikirwa Makerere wiiki ewedde ne muwala wa manyikiddwanga Mbabazi Rose ono mwe yabadde era baneeno bakyaziddwawo ku radio oba ku TV ey'Obwakabaka bwa Buganda BBS Terefaina ne basobola okubanga boogera ku byafaayo byabwe ne ku bulamu na biki bibasinze okubanga bayitamu ebibasoomooza. Ono nno yasobodde okubanga atikkirwa Makerere era nga twogerera she's a graduate naye nga maama we mumujjukira mu kafaananyi akukola ku social media nga atuna miyembe ngera agobebwa kati kinene ofunamu kya kuyigaki bannange munayuganda n'omuzadde n'inali eyo naddala abakyala temugwanga mu maanyi omwami we yafa n'akulekera abaana bakolerere osobola lunaku lumu okutuka ku buwanguzi omusajja Yesu yegwa naggamba gotofaayo labirira abaana bo fuka single mother one day
ojja kubeera successful. Abasajja mufeyo eri bakyala bammwe n'abaana bammwe. Kizibu nnyo sanga omusajja ku luguudo ng'atunda omuyembe oba ng'atunda amenvu. Abasajja babeereri nga beekwasa kwasa mbu ayita takisi simanyanga mbu atunda change n'ebirala. Kale nabo bafuna. Naye bannange mufeeyo mukolerere abaana bammwe ne bakyala bammwe basobole okubeera mu nsi muneeno n'obulamu obweyagaza. Kati nno abaneeno ekyava mu kibooko saawa eya leero ndowooza kati twali wiise buwanguzi. Mujjukira omuvubuka eyagenda e Makerere nga yeetisse keesi yafuuka successful mu bulamu. Akabanga akatono ako ke yabeerako mu mawulire mwalaba ebyamutuukako ne bamuwa amasimu ne bamuwa kino ne kino ne kiri. Nabwe ntyo nsaba omukyalo ono kossa n'omwana we bambi. Yenna yenna alaba nti omwana ono amaliriza okusoma naye ng'alina ekifo oba omulimu gw'asobola okuba ng'amutuusaako amubwe asasulwe asobole okuba ekyokulabirako eri abaana abalala. Ti bannange education is the key to success. Kiruba nnyo maama okuba emiggo okuyita mu byonna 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 by'ayiseemu fuba okulaba ng'aweerera omwana we. Ate omwana n'akwata diguli n'agyezizika emitwetwe. Bannange twandiyagadde okuddamu okudda wano ku social media oba ku Ugandan lifestyle nga tupostinga bifaananyi bya muwala ono ng'atandise okukola oba ng'afunye omulimu ogw'akabi oba ogw'ettabbu. Kati nno awaneeno bannabyabufuzi ab'enjawulo basobodde okubanga boogera ku nsonga eno. Omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu oba gumumanyi nga Bobi Wine nasobodde okubanga naye agenda ku Facebook page ye n'ateekayo obubaka nga yeebaza TV eya BBS Telefina. N'agamba nti nno thank you BBS Telefina for highlighting the story of Oloyo Adija who was captured in this picture being beaten up by some LDU man during lockdown. Agamba nti BBS mwebale nnyo okusobola okulaba nga mutangaza ku mboozi ey'omukyala Oloyo Adija ono nno eyakwatibwa mu ka video oba mu kifaananyi nga akubibwa omwami owa LDU mu biseera ebya lockdown. Nagadako n'agamba her crime was selling mangoes and oranges trying to survive. Nti omusango gwali gumukubya kwali kutunda micungwa na miyembe anti ng'afuba bambi mukazi wattu okwebezaawo. Mu bigambo bye byataddeyo ku mukutu agamba nti her daughter Mbabaz Rose was amongst the graduates from Makerere last week. Era muwala we amanyikiddwa nga Mbabaz Rose y'omu kubaatikiddwa e Makerere week ewedde. N'ayongerezaako n'agamba the story of this family represents so many of our backgrounds. Olugero oba emboozi y'eno family ekulaga family nyingi nnyo kiki kye bayitamu. N'agamba nti I am optimistic that if we each play our part in the near future, we shall live in a country where Ugandans are treated with dignity. Kale, bwe obadde obaka bw'omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu, bannange ekyo kibawe eky'okuyiga, nawe osobola okubeera ow'enjawulo mu bulamu bw'ensi. Topowa, kola, ba student musome. Musome mukole, naye obubaka bwange mwabutegedde. Mukyalo ono twagala mulaba ng'akola. Bangi bavudde e Makerere nga tebakola, bambi akole. Gavumenti beba n'abantu be mulina okuwa emirimu. Saki dati nti n'abaana abato bafuna amaanyi lwaki balina okusoma. Newankubadde nti emirimu mitono mu ggwanga, but at least abantu we bati. Bw'abanga akoze asobola okusitula maama we, famire ye kosa ne baganda be, nabo nasobola okubanga beeyagalira mu bulamu bw'ensi. Yes. Omuntu omu asobola okubbulula famire, ekika, ekitundu n'eggwanga. Bwe mubeera n'omuntu nga munafu, mwana wattu ne famire agenda gimenya era talina gy'agenda gitwala.
Bumera ne leader ngera munafu manyanti ne kitundu kyo tekigenda kubanga china ko je kiraga mugena kuberawo wansi we mute we mute. So katono wabanga avuddeyo kulaga nti no ye asomye era nga yagala kubera wenjawulo mugwanga bambi yenayina ina asobola providing lo mulimu mumu wo mulimu akole asobola okusituka kosa n'abantu be. Amanya nze segaba mureshidi abagaliza bye munjagaliza era nja basibulira waneno ngamba gamba musula bulungi mweraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyongera okubajukiza mwenna ngotawanyizwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukali, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Eddagala linene lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.